Jebareko Mr. Umalu, ogamba otya, obulamu kugamba ki, kansidenti oli bulungi, happy birthday. Amanya gange bampita Atire Makirini, nsinzidde wano Saudi Arabia. Nsoka kutumirako maama wange, aleyo, mukyalo Kanungu. Ntumirako ba wange, ntumirako baasera bannange, abagolo chasers, ni mu group ya golo chasers. I salute you all. Ntumirako wali omukwano gwange nnyo Alice banange nkutumidde Fifi nkutumidde ba wange nkutumidde omulala yani mwonna mbatumidde waliwo omulala bamuyita bamuyita Bonna ne Bosco mwena mbatumidde ba mikwano Happy Christmas umara Happy Christmas bye bye. Mgala sala nsinzidde wano Abtabi ntumirako mama wange omulungi omuwat namukoli Jeneti okuviira Kakoli Mbale nintumirako muganda wange Grace Ntongo n'abaana bange babiri Bayiri ne Karasi wange omuwat omulungi nti nkwagala nnyo era nkwagaliza Krismas ennungi n'omwaka okujja. Nantumirako Mtesikola nti nkwagaliza omwaka omulungi n'omwaka ogujja gumira ebikufumo bya Bumalu Kakande nze binyumira nnyo kubanga mwena mwena mbagala nnyo bye bye mbagaliza omwaka omulungi bye. Amanya n'eddoboozi zawedde Christine Program Zulu amazima nebaza omwami Umaru Kakande wa Program Zulu amazima okutusobozesa okutumira ku bantu baffe be tutalinabo ne tubagasa omwaka omukya wamu ne Christmas ennungi. Merry Christmas and a Happy New Year to all of you Ugandans. Ntumirako mama wange Namakula Goreti n'abatanzaliye mu Bende wamu n'omwami Sebuyila Vincent Ntege aliyo wa Kisonkowe. Ntumirako baganda bange mwenna Merry Christmas and a Happy New Year. Ntumirako mikwano gyange ntumirako ba Catholics abali e Uganda n'abali mu nsi endala abalaba Program Zulu amazima mbagala nnyo. Omwami Umaru Kakande mukama akwekyo singa okwagala weebale kutukkiriza ne tusobola okutumirako ku bantu baffe ne tubagazisa omwaka omupya. Hi abalabi ba Zulu amazima banange tweyanzisa olw'omukisa guno gwe mutuwadde. Amannya gange nze Namyalo Florence. Bannange nga mbagaliza Merry Christmas and Happy New Year. Umaru Kakande tweyanziza nnyo so much for this opportunity. We really appreciate. Merry Christmas to my dad, mwami Myalo Bone, nga beerawo Namasuba ne maama wange Sarah. Bannange mwina mwina mbagala nnyo n'abaana bange Yadley ne Yvette na buli muntu yena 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 ba sisters bange abali ene Saudi Arabia gyendi mu kibuga bakiyita Habaha. Bannange mbagala nnyo nnyo. Merry Christmas and a Happy New Year to you all. Mukola ky'amaanyi mubale kuwakinga bannange mubale kunyumirwa bannaye tesokola nakulabako olumu ku kyaneemu but I love you so much bannaye Umaru we love you so much happy birthday. Tumyaka abantu bange mami wange daddy wange omu n'omwana wange omwami wange omulungi nkwagala nnyo bannaye mbagaliza Christmas ennungi omu n'omwaka omugya gubeere gwa mirembe mikwano
mbagala nnyo. Bye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tukweyanziza okutuwa omukisa omulungi guno. Amanya n'eddoozi agabamanyi. Nze kukkiriza Betty na igino Betty gona gange. Twala omukisa guno okwagalizaako Bannayuganda mwena Christmas enungi n'omwaka ogujja gubeere gwa mirembe. Abaana bange, abaganda bange, betuli nabe Saudi n'abali mu nsi ez'enjawulo, mwenna mbaagaliza Christmas enungi. Maama wange Eseza ali mu disitulikiti bagiyita Butaleja Bunyoli, mwagalizaako Christmas enungi ne taata yonna gyali. Nsigadde nze ku Elizabeth okuva Saudi Arabia. Auma tweyanziza, tukugoberera nnyo. Ala akuwe kyosinga okwetaaga. Umaru obaletuweereza ampita Rachel aina omukisha. Nsindikira I wish my family Merry Christmas and a Happy New Year. My mother Dokas, my father Yorokam, bona babeera bushenyi. My daughter Tricia, the special person Saxon Wajira abeera Gamakere Gayaza kuye naye mukuba mbeererawo mu bizibu n'omulala. My friends Meron, Marion, Maureen, Sheila, bona I wish them Merry Christmas and a Happy New Year. Abo babeera Kampala ndowooza beebo bambi mbawishengera omwaka omuya naawe omwaka omulungi. And happy birthday to you in advance Umaru. Njagaliza mama wange Florence Nantai, mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Nenjagalizaako taata wange omwami Livingstone Kaddu, mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubeere gwa mirembe. Nenjagalizaako n'emikwano gyange ne mukyala wange bamuyise Mama Pao, mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gube gwa mirembe. Balamusiza nnyo abaagalwa. Maama nambalibwa emitiyana nze muwala otumirako. Kwagaliza Christmas ennungi mukwano n'omwaka omuggya gubeere gwa ssanyu. Tumira baganda bange bonna, mikwano gyange. Tumira abaana bange Tom, Ked, Pai, Shami, mbaagala nnyo Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubeere gwa mirembe. Tumirako Mama Sula Endeji, kwagala nnyo Suliti ebale byonna byankolera. Kwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubeere gwa mirembe. Tumira mikwano gyange mwenna abanjagala, banjagaliza ebirungi nange mbaagaliza birungi byereere. Omwaka omuggya gubabeerere gwa ssanyu. Nesembyayo Umaru Kakandi, weebale okuweereza, weebale otuyirawo omubiri. Kwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya ogw'essanyu. Kwagala nnyo mwenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mugamba mutya baganda bange, bankuba kyeyo mwena mwena, mugyebaleko mwebale okukola.
umaluka kande nga toli anko wange nkutumiddeko nnyonyo webalutuka ku mazaalibwa ga malungi. Baganda bange mwena mwena mwebala okola mwebala okwagala umaluka kande webala otulwanirira awamu ne Muteso Kula Deriki webala olwanira baganda baffe webala obayirawo omubiri n'ebintu si byangu bibeeramu okufa oli okumusuza akasente n'okamusesemya n'okaddiza nannyiniko si byangu naye tusaba Allah akutuweera obuwangaazi owangaale owangaalire ddala. Tusaba baganda bange mwebala okuwagira umalu mwebala omwagala ntumirako mamange omulungi atiba n'abiri ne ntumirako abaana bange ne ntumirako taata w'abaana bange yebale kulabirira abaana yebale kuma abaana bange ne ntumirako omujja wange anderedde abaana bange ne ntumirako mikwano gyange ba anko bange baganda ba mami bange mbagaliza omwaka ogujja gubabeerere gwa mirembe. Allah abateeremu obwangu buli omu kyasinga okwagala kimuwe mu dduniya muno paka ku ahira. Salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bannange nze ndimusanyufu nnyo okubeera n'ebyokwogera oba binambula. Amanya nze namujula nyama. Ntwala omukisa guno okutumirako dadi wange omulungi omuzira mubazira omubwati Mutesasira Ahmada. Netumirako ne mama wange Narwangasiya, netumirako ne mikwano gyange bwe twagoba ku bintu bino. Amannya gange ye nzina Myanja Aneti. Sookera ddala okwebazaako mwami w'omalu bannange omukisa gw'otuwadde gwa maani. I thank you so much. Weebale byonna bambi by'otukolera, weebale byonna by'okola. Era sookera ddala okwebaza n'okwagaliza Christmas ennungi ey'essanyu n'omwaka omuggya. Tumirako mama wange omulungi omukyala Naku Aida nga abeera Gomba, mutumiddeko nnyo era mwagala nnyo, mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya era nga mwebaza olw'okunjagala n'okundabirira n'okunjagalira abaana bange era n'abalabirira. Mwagala nnyo era mwagaliza bisinga byokka. Saba Allah amubeererengawo mu buli kimu era mu ekyo ky'asinga okwagala. Era nentumirako baganda bange bonna, waliwo ali Nabbingo, ali Nabweru, ali Mukono, abali Egomba, ali Mutyana. Bambi mbagala nnyo mikwano era mbagaliza Christmas ennungi ey'essanyu n'emirembe. Saba Mukama bankuumire. Mbagala nnyo era mba misingo kamala. I love you so much. Era nentumirako abalabi baffe bonna abazuula amazima, bambi mbatumiddeko mwenna. Netumirako mikwano gyange bannange bahasala bannange betukola nabo e Saudi Arabia, bambi mwebale kola bakyala mwebale. Era mbagala nnyo buli omu gyali bannange, mbatumiddeko nnyo mikwano. Mr. Umaru Kakande, nkulamusizza nnyo. Amannya Wanyana Madina, nga nsinzidde Saudi Arabia. Ntuusa okwozaayoza kwange eri ggwe wennyini Mr. Umaru Kakande, wamu ne ttiimu yo Derek Muteso Kola, wamu n'abazuula amazima bonna. Okunzizaako mama wange omulungi omukyala Immaculate Nakyejwe, nenzizaako jjajja wange omulungi omulongo Tereza Babirye, era nkusabira nti Mukama akususe obukuluma. Nenzizaako abaana bange Sumini, Rashida, Farida,
Ramura ne Sofia nti mugume mama jali akola mwena mbatumide nyo kweko zayo za kwange. Amanya gange nzobiri eri Sylvia Justin ngandi Saudi Arabia. Kanjagerizeka abantu bange Christmas enungi n'omwaka omujja ogw'essanyu. Mama wange Dinansi n'abirye, tata wange Christopher n'abeeta, mikwano gyange mwenna, abaana bange bankuba kyeyo mwenna, mbagala nnyo buli omu waali. Mwebale kola, mwebale kupatikana ba mikwano tukole. Mwebale kwewala kusabiriza Mr. Umaru Kakande, tukwagala nnyo Mtesokola Deriki, tubagala nnyo mwenna. Mwebale kutubeererawo, mwebale kutulwanirira, mwebale kulwanirira banku bakyeyo n'abalala. Banaye tubeebaza nnyo. Mbagaliza Christmas enungi n'omwaka omujja ogw'essanyu. Bagaiza Christmas enungi. Mtesokola Derrick, mwami mbaruka kande, weba yuwa le dalabi nabi utusa kengaro. Na inga kwagaiza Christmas enungi, nivala liba sura, mazima baka dama, basika dama. Mwenamba gaiza Christmas enungi. Mama wange omu wati, mchala anye yangu Margaret. Kwa gala nyo, oli bestie wange, oli mzira wange. Mungu misinga. Na ye kwagaliza Christmas enungi n'omwaka ogujja ogw'emirembe. Mutabani wange omulangira atali mulangira ono omubbi omufe, ye kwagaliza Christmas enungi Oscar Kadama, mbagaliza Christmas enungi. Na ye mwenna mwenna mbagaliza Christmas enungi. Famire yange mwenna, mikwano gyange mwenna, buli nkuba kyeyo. Nze nsinzidde Saudi Arabia mu kitundu kye bayita Dubai, eri mwenna mbaagala nnyo. Until 2022. Nkulamusizaako Mr. Umaru, nkwagaliza omwaka omulungi ne Christmas enungi ekubeere ya ssanyu. Ne njagalizaako mama wange n'akagolo bulandi na Christmas enungi n'abaana bange. Ne ngamba nti mwebala okujjanjaba abaana bange, mwebala okubalabirira. Abalina abaana bange bonna mbalamusizaako nnyo. Muganda wange Jamila nkulamusizaako nnyo, Katonda akumpeera omukisa. Babulaza bange mbalamusizaako nnyo, mwebala okujjanjaba omwana wange. Wadde yafunyemu obukosefu, yavudde ku mutinagwa. Mbalamusizaako nnyo. Tata wange Andrew Miraba nkulamusizaako nnyo. Mr. Umaru, I respect you. Ne Mtesokola nkulamusizaako, mwebala okutukolera, mwebala okutuyamba. Amanya Ndabazi Jessica, ntwala omukisa guno okwebaza mukulu Umaru, webale kutuweereza, webale kuyamba bantu, webale kutuyamba. Yadde bamba biyita bya bulimba naye kekiri batuukako abajje manya nti bituufu abo mbavuddeko. Njagaliza mamange Christmas enungi Arabi. Njagaliza mamange Christmas enungi mukyala Nanyondo Sara e Kalungu Lwabenge kyalo bakiyita Bulola ku lusozi. Njagaliza baganda bange okuli babiri okuli Tusabe Juliet anati Kyomukama Isilaule Habasa mwenna Nambiru Harriet Basudde Amani Basudde omuyimbi. Baagaliza Christmas enungi eyessanyu ebabeerere ya mirembe n'abaana bange bonna bonna abali mu sitaidi eyo. Mwenna mbaagaliza Christmas enungi. Njagaliza omwami wange omulungi omwabwate Lubega Joffre ye Lugazi kulayine mulefu. Abangi gwe bamanyi nga bondya. Ne njagaliza abaana bange Yiga Joshua, Mwonge Joel, Lubega Jonathan na Yiga Joan. Mwenna mbaagaliza Christmas enungi ebabeere ya ssanyu, ebabeere ya mirembe n'omwaka omujja
gubabere gwa mirembe mukama katonda bateke ko mukisa mugiyingire nga muli balamu. Amanya Nalubega Prose nga ndi wano Dubai. Yagaliza mama wange Nalunga ekyotera amazaalibwa amalungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Basista ba blaza mwena mbagaliza amazaalibwa amalungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Abaana bange Osbati ne Olivia bagaliza amazaalibwa amalungi ag'emirembe. Abalabi bazuula amazima mwena bagaliza amazaalibwa amalungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Mukama abankuumire mwena. Sibe mtia wa Mr. Uma nje waleko mbaga za Christmas nungi nkwa gaiza mazali wago we wale tuweleza we wale tuja kopchi uvalo we wale kuyamba bantu mkwano nja gaiza mazali wa eli family yange na chito Joelia, that's my mom, Kalumba John na olitata wange. Nja gaiza Christmas to all my family members, nemikwano gyange bonna be sijja kumenya. Okusingira ddala njagaliza mutabani wange Chiria Ivan. Happy birthday. Happy birthday, my son. Agenda weza 6 years on 26 December. Nawe nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Thank you very much. Batumide nyo. Nsinzi de Abdabi. Hello, hi, mugamba mtia. Batumide kwa mwena bahasolas abali ya Uganda na abatali Uganda. Ngagoli hasola banaye. Thanks for being hard working. Thanks for loving working. Mr. Mteso Kola Derek, Mr. Omar Kakande banaye mukama abawo omukisa mwebale kwagala Uganda. Thanks for loving Ugandans. Thanks for fighting for freedom, equality, justice. May God bless you. This is Judith Owls. Banange tubagala nyo. From Saudi Arabia. I wish a Merry Christmas and a prosperous New Year to my family. My mothers, my fathers, sisters, brothers, uncles, aunties, mwena. Tubagala nyonyo. Mr. Omar Kakande, God bless you. Mr. Mtesokola Derek, tubagala nyonyo. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Batumiddeko abaakalwa abalungi abaalaba pulogulaamu zuula amazima mukulu Malu Kakande Pickup Owengenya nkwagala nnyo bambi omwami Derek Mutesokola, I love you so much. Mwena mbaagala nnyo kutwala omukisa kuno okutumira ku mama wange Justine Najjuma Anzaala ne taata wange omwami Livingstone Kagwa Jonga. Merry Christmas and Happy New Year. Kutwala omukisa guno okwebaza mama wange Ekasanda nyazaala wange anderera abaana era n'abaana bange mbatumiddeko mbaagala nnyo bakkojja mwena banyazaala bange mwena mwebale kulera abaana. Merry Christmas and Happy New Year. Nintumira ku mikwano gyange Justine, Jacqueline, nintumira ku Florence. Merry Christmas and Happy New Year. Nintumira ku muwala wange Allen Najjuuko Dubai. Merry Christmas and Happy New Year. Nintumira ku Nakalima Rita. Merry Christmas and Happy New Year. Nintumira ku baba wange Eka Nansana. Merry Christmas and Happy New Year. Ni muwala wange Lobina. Merry Christmas and Happy New Year. Mwena mbatumiddeko omwami omugeye Bakabulinde Yusufu. Abenge mwena, I salute you. Mwena we muli mbaagala nyo. Mwebale kulaba program zula amazima. Abalabi ba program zula amazima mwena, Merry Christmas and Happy New Year. Mwebale kuwagira mwami Umaru Kakande.
Yeah, mwami Maruka Kande, thank you so much. Omukulu Mutesa Kola David, ebiba somo za mita mwinji, na ye mbubuleba, mkuba chewe mtu vere dewo, wabibe taka, mwebali nyo, pick up, uzemba gala njira mbasila ye program ya mwa. Ntakula yeri nda wova notification ya zenda, mbagala nyo, program uchasinzo kunyumira ya mama alafa, uchasinzo kuwata kati. I love you so much. Merry Christmas and Happy New Year. To me, Davana Vangevona Mikwan, Janga Jona, Mirava, Program Zula Mazma, Tongero Juagira, liking, commenting, subscribing. Mwevali Dala, Mwanu Maruka Kande, pick up, Derek Mutesa Kola, Abri Wange, Nawari, Mbakalano, Nesu Vachimangala, Mirava, Batumi Dikuno. Harriet okuva Saudi Arabia tumirako mama wange mchala na nyanzi Nora ne tata wange mwami Charles Kasumba wabere Kasanda timbagala nyo Christmas enonje n'omwaka omujogwesa nyo abana bange Andrew ne Mabel mbagala nyo Christmas enonje n'omwaka omujogwesa nyo baganda bange mwena batumidde nnyo mbagala nnyo Merry Christmas and Happy New Year. My sis Rosna Retire, I love you so much. Merry Christmas and Happy New Year. Mikwano jange mwena buli omujali mutumidde nnyo mbagaliza Christmas enonje n'omwaka omujogwesa nnyo. Nesawu Maru, nkutumideko ne Derek, nkutumideko Merry Christmas and Happy New Year. Timu Zula Mazima mwena, vliagala Zula Mazima, nkutumideko Merry Christmas and Happy New Year. Sokola, umaruka kandi mwana wange big up mbagala nnyo mama nyagangi kuza sisi na sisi ndiye no Saudi Arabia kitundu kita nso kutumira kuma na nso kukwagaliza mama wange Christmas enoji mchialo ya zana tegeze mama ya alishotela wa mzedu wange kakuza Leonardi ni baganda bange bona bona na mwina na abantu bona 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 era saba era no wabu mujja gubere kwa ni ngamambi maluka kane tukwagala nnyo era munaye kugulamu yonze nyimira nnyo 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 era sola zibyaluna ku kinzeko ni na ku kinga shwati ku kinzeko bana yene tu nyongere kutumira mama wange bana yemwe bazokunda biro.